full figure nkweze mirundi emeka. Nkweze mirundi emeka chikaziwe. Bana muntu amukize video yange no. Full figure abantu bakwogerira yeto yega. Nkuli oli mukazi yega nkuli wayega tini kubizibu byolina. Wandibe yetu vanga nayo kwasamirira mu bantu mukinwa chikuona. Mukazi mukuru wayo nkambidi oli ambidi chovu ozira magezi katoli yao hondi ya funye shoni ya funye funye shine ebiche ebita kuwa magezi hondi ya fresh hindi ya fresh oli ya fresh ingo ozira magezi abali ya fresh bona bona bazira magezi ngeiwe It is the final channel B in the no full figure kumulundi guli ya vayo na wabakada marevu mulina mavera ganyogoga mulina chi mukola chi Mutemuli na basajja waliwo Kadaama bangamba Kadaama techivuma waliwo Omusoga fani wa fenyo kuda final channel yasindisa katambi na gamba kampere full figure nange saba de mubine kauliriza baba kanokasesa jagala nange wanjigirizeyo okuwako omuntu levo mu Lusoga mulusogo osobola okuwa levu omuntu n'agamba ayizo Fulufiga abaana bangambye engeri gye bavuma kano nkakutuuseeko nga n'akakoledi nakabatuusaako ndowooza siba mubi nange kutuusaako kano katukawulire nange singa nze fulukozi mifulu bikoze biti ebyo biina kangu bibyabo nze singa sikyayogera nako bakadama bakadama tebalina bizibu yeye alina ebizibu ayagala ayasame Museveni amusima muweyo chamuwa munange ife tuweberera yenu nga tumanye nti omwezi lunagwako nga tufuna ekyo katukiteeke wali naye nga ebizibu full figure byolina kweri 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 oyemerera oyemerera wa kale wegezanya ku Kadaama ku bizibu byolina eno kire ere kire ere kire ebakubuuza baba oyasama bindi ebakubuuza inoka kuzaala wayasama eriyo Kadaama ataidi mama gena baba ge niye baba afanga bato ayi bamukobera era yamana aye yuwe twaidi mu maiso twaidi inuma twaidi yewava twaidi yoja buti iwo twaidi yewava twaidi yoja uyo okoleiza n'abaana sawa yampega ati simpo kakuli bubi akukedha omwana aye walemererwa okuvaayo okwogera ku bizibu byo wuyo kuba Kadaama wuyo kwehehe wuyo mukazi munaife tuwe kupisa yolulala aye nga katukese Kadaama muna buli Kadaama oli eyo obosobola okuwa full figure levo banange mukimuwe muwa full figure levo mumukoba atwaire awo simpo ko omwana gana amalize ekizibu ekyo deni eire ate bw'oba nga ng'oyogera yogera nga ni banokodi baani bakeizibe ne era mukolimiddwa ani akolimiddwa ng'olowooza mbu abaganda mukolimiddwa tebagenda kufuga olowooza oti tebayida kufuga lwakuba iwe twaidi yewavuga kyova omanirira abantu abaganda ge bayida okuba tebayida kufuga abasoga bayida kufuga abaganda bw'oba nga wabakolimiire abasoga bayida kufuga mwaki bono okugagengeka mugaino mugali bumbu mbu muzigo omukazi owo omuzigo niwe olemererwa omusaada ajja mu muzigo gwo owaleeta ajja mu malivu full figure nkweze emirundi emeka nkweze emirundi emeka kikaziwe bana muntu amukize video yange no full figure abantu bakwogerira yeto yega nkuli oli mukazi yega nkuli wayega tini kubizibu byolina wandibe yetu vanga nayo kwasamirira mu bantu mukinwa chikuona mukazi mukuru wayo nkambidi oli ambidi chovu ozira magezi katoli yao hondi ya funye shoni ya funye funye shine ebiche ebita kuwa magezi hondi ya fresh hindi ya fresh oli ya fresh ingo ozira magezi abali ya fresh bona bona bazira magezi ngeiwe no musaada kujamu ya kubula waida walonda simpoke mewuyo uyo kakuwubi lero kakuubi yesi mpoke weno kwe mazabu omuntu wali mwamagezi wena waja wasula ni full figure ya unamubitako unamubitako unamukanwa oli ya umu bainogo gama vere tuinogo gama vere katuinogo gama vere ae nga basada bagonka balimu okuleka iwaga gaga suwa gaso ni nzono kale ni nzono
tisobola kusula na simpe koyo simpe bishi nerina ni wole ya rabbi subhanahu wa taala ala tusasi banange ayo idawa atubitirira ku mukazi we ayo wasimpo kwa mwana nzaka sitona wasimpo kwa mwana wewe pa nkutila kwa uzivo vumakadama paka boli kwa mwoli wanachi iwe vumakadama paka boli kwa lachi boli kwa aye ngowe ile simpo kwa mwana odio yange mjitambuze mba ulidanga bante ile yati Omusoga yawe ile full figure level. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Abalabi ba the final channel. Enziki zenda na mkama feyeba ziwe. Amanya mpiti wa muhindo Oliver. Ndinzalwa ya kasese. Obaka wange bugende ili full figure. Full figure. Wagambi. Wagambi ntivatu ja kasese mubimoto kama mubibasi nga tetutegera. Full figure tubera tumanyeje tulaga. Ate mbele ili mugwanga. Yeri tufulumye gwanga lyaffe. Tewali muntu ayagala kubera ku mawanga na ye mbeera ikususa kunokola ki nogenda kati full figure ngusaba we umuzeeko. Vuma bamanyiddwa okuvuma fe tujje mu kamwa ako. Wekitegeera tujje mu kamwa ako kola emirimu gyo kola buli kimu ky'oyagala na ye fe tuveeko. Tuyina obusungu bwaffe bungi full figure. Tuyina obusungu bungi ku mitima wanditwesenyuwe n'okola ebibyo. Ebi kutwala maso. Wachitegera. Tewali muntu kwe wale tanga tamanyi. Na hiru wakubanti mwe unza. Newe suru waza novela ngomu siru siru. Wanotoa kula wango yogera mazima kugwanga. Wachuka buchusi. Wachitegera. Katina wayagala kwe laganti wali mulunji. Nyonyonyonyonyo. Gwama nyonyonyonyo. Newe chitela chidja. Uja kubera ngo techamanyi dua. Wachitegera. Jobu sente bo, bacha kulaba o, na ya kasera kali kajja, na woja kuberanga abalala, abatatu chalaba kuchitegera, kati we umuze mukuru, we umuze kole vibyo, fe tuveko, ochitegera, tuveko tuvile kwa dala, tuveko tuvile kwa dala, obobobaka bwange. Abafuma bakadamu, obobaka wana kutukua full figure, eye itade nifakangu, ukangu, biaba koze bitia, Mwiyatunuliranga fese mlingango bazaru isabu. Nyabo kufano walero mtuweso nyu. Vanae mtuveko mtuje ke mimua. Mtulika utunya mpilanga kumimua. Tuwa kwa yebisese mimui. Wenda maguga kuringo mulao. Akabina kakuringa pass. Ujua samira kuwa fukuwa kuwa kadama. Nyabo full figure. Wewe kechitiwa, wewe kwa mjiko. Abana banji bago nabu, abana banji bafa. Olie uveve mbo yasa mwogi, olie ama zi. Fono da mtu wasa mirambu wa gugu. Fono da mtu wasa. Yowato za toyo. Yowato nyogogo katu nyogoge. Ate chili njinze mkusinga. Si nyogoga. Ochitegera. Singa gwarito nyogogi. Singa walio yochasaja tebandi kuzinyenga wakulika uo mbu wa gugu. Ochitegera. Mimusaja kula kaka vaya kwe kukula. Vaya kwe kukula. Boba wabaze nungi mame ya kule. Ita nyogoga. Yojola angira baka dama antitu nyogoga. Tulimbimba toza toyo itu nyogoga. Mama gulachiba kule waka kuni wakulika uo. Bila nechi gere cheche chisirani umungena na mungi ya matako gaba ntufa gaba kadama mgaveko mgaveko mgalabe gulabi ochitege ranyabu furufiga mutuveko wanae tuwa koji buli imbuka emese ebi yenje ebi ku nemuvene mtu wasa mira wache mtu wasa mira anga abana bali mkufa abana babo nabona abana batu ugiba abana basuduwa kasasiro Uliyo twasa mira tulirake ebibogo byo mwana wombwa gwe. Ulingane ekidoli ky'abasibe. Befulufika ne bakuteka isola kuwa muganda wange gwe. Sisobola mukuwa. Akutwalibwa gwa tunulanga ekidoli. Sende zenyini ze muliko ze mulya. Za bana bakadama. Government yatekako musolo omuyitirivu. Mbe sende gye tusindika ebibana gye basala. Mwene mudde ne mweyagane muzimba mayuga ne gabanga agembizi. Muna mwa wayugi idha ebiyuga vino nebigeja webiti. Nubanga chine chivizi chine chirawe chino. Mbwa kwe mazibwe. Furufiga kusirika abana jebali. Abana jebali abama nyoko ugira. Netuwe kutuwe kwa makemi mwaja fe. Nwasunga tumanya nisimwe tuli. Tetuina kwa samiramu. Megwe chienje gwe. Chikere gwe. Ovido ya samira waka dama. Ngane mtu kajosiga sen. Umusoro kwa waka dama gwe wajivula. Mbwa kwe ya sama. Nyimba mekazo waka kuba wano gwe mcho ina hiti. Yeti chiyo ina Uganda ambuwa guguli ama zi. Lekila otuwa samira. Mbobo ya sama ni mutaba niwo. Yogu watuma kaguta. Fukuda mutuwa samira.
Oshitegera. Bobo ya gala kwasa magende omu edimu chaleri enzina zijakuru milane mbosoro mwanda mwane funza nizukuruma. Jobo ya samira furufiga. Lekila wa kwasa mira wa Kadaama. Mulekila wa tuwa samira wanae mbwa mwe wa bloga vya Uganda. Mulekila wa tuwa samira. Tuwa koye mizimu mwe. Mutuje ke mimwa mveku wa Kadaama. Umana kampu nijachamba jijakuwa msoro. Umana atuke nubamujakuwa msoro. Sene zafu za mnuko ze mtufumira ku ze mtumanyira ze mulu watu asa mirambo tunyogoka. Tunyoga tulingava tumulinga mirambo. Wenuli yao wenu tunurangu mkuna muna bogo wa COVID. He? Wovologo ya samirira. Pinyago tukukoyi. Walo noja inobu nankani wabuta wira. Atoe na yali ndedi jimwe yeye njireta. Nefuru figa ilo mchijirite kwenyebo tuweso niwe. Tujieke mwe tukulingangulu vada sabisa. Tujieko fesa kulingangechikiri. Tujieko amayuga. Tujieka amayuga nyavo. Tujieka amayuga. Funaiweko mia. Yajujo ne agogo na magroga kulinganga ngemi teku. Nyavo weko mieko. Bobo ya galakisoko gina mama ulususu wakole kwa ulususu luwe kuluwechikiri. Ojo ya samireba Kadaama kwanga Kadaama nnayimiridde bwenti fulufinga ne banyimiriza na abasajja nga kinana bibayiika gwe ne waboda teri akusiinya oli amazoya wobologo oyasamirira olinga emizi mbwaggwe amawulire gano gakutuusibwako Dreamline Pictures 256 bakafula okkuba ebifaananyi gendayo okwatagane n'omukulu Franka obenga osobola okubeera ng'ofuna ebifaananyi eby'omulembe mikolo gyonna baafide kwanjula kukyala photoshoot genda yola bo mukuru oyo Franke namba y'essimu gyola bawo wansi ku flyer Dreamline Pictures 256 be bakafulu abo bombe siga wekijja mu bifaananyi then goa S1 ya today esomero ly'enkuzigirira baliyita K Garden Grove College Buddo secondary school eyo genda yo nawe ojja kufuna ekyenjawulo tandika nabo ojja kulabawo enjawulo mu byensomayo tutambula nabo batuwa amawulire batu sponsoringa amawulire gaffe mu ngeri eyo waliwo omwana mulenzi owa S1 si wa S1 wa P7 mwana mulenzi ono yafudde yafudde nga yasinze mu district yabwe ye yabadde district yaba kanji nonye wano district yabadde yabadde asinze ebamuyita Elvis nga yabadde asinze epakwachi n'obonero mukaga nayenga enfaje yafuddemu kiraga nti mwabadde mu kalogo kalenzi omanya abantu b'omu kyalo ebintu by'eddogo bino byo babikwataganako nabyo nnyo single mother ye yamukuza naye ate gye byaggweredde nga mu butuufu amawulire si malungi mwana mulenzi mbw alina bye yali nnyako byabidde nnyako ku kigere okuvaolu obulwadde ne busitula enkundi so bazze abazadde n'abasomesa okumubuulira nti gw'asinze mu disitulikiti yabaddewo olunaku lumu bambi n'afa kitalo nnyo ddala ekyamwana mulenzi oyo Elvis yafudde ng'asinze mu disitulikiti ye Pakwachi kibi nnyo. It is the final channel be in the know ndowooza sijja kusukka wano gwe empendo wozayo usitole yo jengo wadde ya Kadaama nga wafulu figa level ne mwana mulenzi ono yafudde bambi mu bintu ebitategerekeka mwana obulambo zibu amaga nakutusibwa ko Dreamline Pictures 256 wamu ne K Garden Grove College Buddo esomere eryo gendayo hira ne ku da final channel neyongera kujukiza senyiga omukambwe gyali senyiga omukambwe aluma senyiga omukambwe atta waliwo dokita kyali wange bambi yafudde dokito yafudde senyiga omukambwe kitalo nnyo bambi kidde kumakya kikyaliwo yatemye anai kibi nnyo senyiga omukambwe atta naye ate era senyiga omukambwe owona nze nange namulwala wiki 2 ndowooza mwamanya nene nkomawo netukola mpola naye bakugamba n'obwoba okomyewo sigala ng'olinga ali ku treatment by'obadde olya era by'osigala olya osobole okulabira ddala ng'omubiri guterereera ddala kubanga oba akosebwa nnyo togamba nti namazeewo eddagala so nzizeeyo mu bulamu bwange nedda sigala nga amazzi agabuguma onywa ennimu onywa okweyoteza oba osobola weeyoteze greenity nywa obeerera ddala mulwadde okumala kumpi myezi 2 omubiri nga gukyezimba ate nga wewala ebika ebirala okukwata kubanga n'ebika ebirala gyebiri
bisobola okukwata ne magamba ate yazeemu n'amuluma bibeera ebika bingi kino tomanyi kyakuluma so ekyakisobola okukuluma. It is the final channel being the no, I'm out.